The Final Channel. Be in the know. Tukoye feke wano mugwanga. Tukoye bintu ebita tegereke. Kanjagalo sharing a video. Kubanga mulimu party ino kutuka kumukulu katolu wama. Njagalo jimutuseko mchitimu. Kubanga ngenda jimuwela mulevo. Mubitimu munanga tegere wago. Maniba na abantu abakulu. Tere chintu chiruma nyo. Nga kubulira muntu alina bwoya nyuma. Nga buli munenfi kati katolu wama guno mulembe tacha kusobola. Elo generation je tulimu ya abana abato. Segera. Ya abavubuka. Talina cha tugamba, talina cha manyiso. Mbagala nyo baganda bange. Era mbasa mwe chisiwa yonaje musinzira okubeera. It is the final channel. Be in the know. Karusoke wa Seya. Seya azikidwa olunaku olwaleero. Yaraji nasa antege seba gara. Tuwaba wa maulide. Yagwa mchinabiro. Nabera kundiri paka wa yafa. Olunaku olwaleero azikidwa. Ngatwe yongera yo. Latif seba gara. Akoze yutani. Na agamba kati akomyewo ku kifo kya Kawempe North. Ngomu baka. Ekifo kino akibaddeko emyaka abiri era yali akivuddeko ngaze ku bwa road mayor nga bamugambye ku ground toliiko naalabika ku ground yali asinga kutyako kidandala bwajja ku bwa road mayor ne bamugamba iyi musiramu ozo kujja musiramu n'omugaati mu ngalo kiki musiramu wakite mukiriziganya ne bakiriziganya naulirako naulirako ebintu naye saagala bika kasa. Ah, Latifu na abamau mangu na gamba achivudemu era ya agenda kwesimba kuba East Africa. Era fenadu wadiru musubira kuba East Africa. Nesa weno waluwa maulira gata ambulanga garaga. Oluwa wade segirinya Mr. Update. Kadi ya nupu. Na manyanti ya ono segirinya musobola. Tasobola kunkuba kaluru kwe kurumba. Ademu avu ganye echisanji echokutano. Watna ya bantu abakulu simanyi sagala gamba nti omubaka yevu za magezi na ye chingamba nti omubaka wachite yewe redamu. Kwa East Africa, I think it was a good card being that your parliament ya East Africa, you need experience there. Ni parliament ya East Africa simanyi vietesa. Ni mpulira, nolimba, parliament ya East Africa yu na yunde sesa. Obera yevi sanja viviri, novayo todayo. Doza katimuli lambide wazuganya Masaka ekisanja checho kubirichiwe deyo. Taso wola kudamu. Doza ye parliament jebakola abantu banabadde mu parliament. Bagende ba umulireke yobalie ate Mr. Africa anana kuletera. Amabugo anana kuletera okusaba amabugo ndi obozi ike. Ochikira East Africa namba. Siba ntubeba kulonda parliament ye kulonda kwe gamba. Toi na accountability eri muntu yenna. Kasente Coca-Cola okalia nokuta. Na esi manyi chale meseza Latifu ono kugenda awo. Atenga Latifu simu sajia mubi chizibu wakuba norutaro ni Latifu. Chitegeza parliament wewe ronda aba NRM wewa vinebi vinebi dara NRM nupu DP. Bona wabadeva solo londo mkuru ono. Na ye kasajia katono ukanyo mira mitala wa moga. Kasegiri nyo inzo kala waka Mr. Update inga kataina nyo makulu. Na yon ruga webatu ukiro kawa kadi. Kawa kazitowa. Kawa kazitowa katike imbe mu. O inzo kubanga otulabi yeko nyo. Neza teche mbaze mwe chidara. Latifo na ino kwa yogede mune ruku wago. Nti mganda wange nakulekele chifo. Osoboro kunga ambira kaba lonzibeka wempe mbuno. Akaluke bakuwa nange bampeko. Bwe nchiraba, yesayansi wa Latifu hao ya balide. Ngaro ozo mkwano kwe neru kwa gogu inzo kumuyamba mkaluluke Kawempe. Simanyo baba Kawempe nofi baro oza we batyo. Na ye haji, wababa batyo ya sazeo, adana inzo kumugana. Eyo update na yonja gade njikuwe. Kutuwe yongera yo, waduwa muna Uganda, eyafile India. Mwana mwalono waduwa katambi yako nga mulaba zina ama zina. Na ye, nga enfaje ya famu tete girekeka, halinga kwe wajamu wa baby tundu, kwe gamba uli rembozi, tete girekeka bulunji. Bana Uganda abali ebweru, baba gende ebweru, ensonge yo, mjie gende rezenyo, na bagamba enaku zino monsi, walu waka tareke bitundu byabantu obansigo, obachivomba, obamutima, omyaya abera, unaku gamba jangu,
Otestinga blood type yonga yeyo yenyini jibanonya ebisere bisinga oyinzo kufanga tewegendereza. Oyinzo kufanga kale mu bintu ebitategerekeka. Simanyi wenyinza chikunyonyola mwao. Ee nayinga toyongera yera maso oyo muna Uganda inaye na mumanyi osobola okubulira kave wabwe kubananga embijje ku mutimbagano. Nenkujukizo muna Uganda oligwe bakwatire Misiri simanyi diru je yali akolayo. Na endoza ye yafuna omukisa nanunulanga mulamu. Ono ye yafudde. Waluo eno rare. Rare yojora basi ya Bobi Wine. Ewe baji itachiseka market. Kati waluo wa NRM mwe yabadaisa mwe chimotoka. Nga yagala kuchikiri laba antu waka mpala ndovoza. Awagiziba people power nebamulaba. Nebagamba okay. Tufunye public address system. Bone batandika rare yawe okuzuru ganya chimotoka echo. Nga chiri nge chikuba campaign ya Bobi Wine wakati mu kibuga. Na yenga chitufu chava denti cha NRM. Waliwo mubaka ya wadaku wa campaign zendo za umanemu PNRM oyo. Elao tunde chimoto kawagulurapa wali muyero. Chokate no ansi waliyo wa people power. Hakona akabadika kola. Kako liradala wato ina sende za campaign. Oteke kawala bagizibo. Ngobagambe chimoto kachora chemuna wa chita wo. Chetutambulirako. Awo obogeze mu scientific campaign. Chemanya abantu bayinzo kuwa kalulunga agamba bambi. Naye bayinzo no wa driver inzo gambo waye kankome wano kuba campaign sibitegedde bino. Naye nga obwe wa kiseka. Wali akatambya kalala katambulera ka mukuru ono mbusime wonzubu kagwe yali alabula mukatambi kalike nabawa bamukajukira kansoke nkakuwe. Sonko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bambita simewo nsubuga. Esemo wana remo. Mpuna report okuva mu constituency. Esemo. Njotandika okubira abawagizi bange ne ba coordinator bange. Esemo. Njimuhumu za abagala. Esemo. Na ye nkusaba busayi muganda wange. Esemo wana remo. Ochayi na abana bato oyina family. Esemo. Bobo ya galobula muneso nyiwa kire okuganze nkugambye byange tebiriko nti natumye. Esebo. So kubo ya karo kubero umulamu. Esebo honarebo. Nukuza habana bo. Esebo. Vaku mtuge baita sinyolo nsubuga. Tukama atisiku gambia vino babi ita kufana kuona. Esebo honarebo. Mkubuli demisa nange nseraba. Ulira. Esebo honarebo. Mkatambi yako simeo nsubuga anga alabu lo mkuru ononti vino vyo jingi demu chigambi wantie simeo nsubuga. Bia kufana kuona. Omukulu yavuddeyo ndoza yoyo nawe omulabye kamukuwe ekiriwo onalebo simye osubuga kyemmanyi obuzibu yafuna yaina endowooza erowooza nti nno mu Kiganda Town Council bali mu Kiganda mwasuubira okujja obuwanguzi obusobola okutwala mu Paalamenti ng'alina endowooza esuubira nti nnyinza okumuyambako okulaba nga awangulira ddala waggulu nnyo okusinziira ku bigambo bye yali asinga okwagala mukolere naddala nga ye omuntu naye nga nze Sonko nalisi ina ndowooza ye wakusina kulanda ndowooza ye nga sigisuubira najjibula bye yali ayagala mukolere mu kalulu oba oli awo essaawa yolwalekivola bembeera gye ndi mukati yenfuukidde enzibu olw'ensonga bye yali ayagala nagala bikola. Siyinza kugenda nga sikuwadde ku dozi ya antikaduka. Antikaduka kye yakoze katolubwama kino kye bayita enkoko baana. Enkoko baana. Antikaduka yayozeza mu mubaka wa Lubaga North. Lubaga South, Lubaga North. We Lubaga kale. Ndowooza Lubaga South. Omukulu katolubwama okuze kubanga naye wenyini endowooza yo oli omu kwaba abanyampi. Se tukumanyi ky'ovola nga etukuwa budde. Katolubwama ogamba nti abantu tebaagaliza. Katolubwama wagambye Bobi Wine wagenda okulaba nga abantu bonna basiri walambu nupu nupu nupu. Katolubwama okubeera kwa obulungi lwa kubanga bantu. Katolubwama tolina ky'otugamba fe tulinze. In fact tetwagala nnyo ku braminga nnyo. Simanyi ne lwaki Katonda atubonereza. N'akwata abantu ng'omugenzi Haji Nassa Ntege Ssebaggala n'amujja ku nsi n'alekawo abantu nga Katolubwama.
abantu ngalo basandi dokumula kubanga tebalina bye batugamba katolubwama waberedde MP ayina kyayogera ayina kyagamba abantu natandika okumanya katolubwama katolubwama wonna woli natandika okumanya nga ndi mwana mutonga ne TV bachazijjako nga TV zonna mugwanga zivaako n'akantu akagamba tu bwe bat TV ne zivaako bwe natandika okumanya katolubwama ate ebiseera ebyo wali muzanyi wa filimu wali muyimbi katolubwama njagalo yawula ebintu by'okutunula okuzoola n'okukanula okutunula okuzoola no toinawo gwa because you're just a confused frog okitegeera tolina kyotugamba njagala nkunyonyola ebigambo bino wammanga walemu ebiseera ebyo sente za Uganda zaalinanga value ebiseera ebyo TV wezaaviirako nga zikaaba ngatala tu TV nevaako katolubwama wali watandika dda okubeera ku nsi in fact wemba sirabidde nga n'ebizoobirina bwemba sirabidde basogedde bubi njagala bino ebintu tunyonyola abantu bategeere nze sirina ntuma sirina gwenkwera kyovaola banga naweereddwa warning esemba nkomyewo nze tebampa warning nabagamba oba nfanfe naye baganda baffe mu abali ku nsi muli tusabira baganda baffe emyoyo gyaffe ffe twabagamba twagiwaayo muli tusabira bbanga lyonna emyoyo gyaffe giwumule mirembe nze tomponinga nendivaako byenkola I have to do my work because that's how I am nze nakoba okuumirwa mu bulimba saagala muntu kungamba nti mpooma nga siwooma katolubwama nkyakugamba someone is busy calling lekeraawo okuba nsooke mmalirize byenjogera katolubwama gwe musajja wekka gwe mmanyi abadde mu music industry bye wayimba ng'oyimba oba biki tolina naye wayimba kubanga ebiseera ebisinga bankugambe ntya oboggola bumoggozi omoggola bumoggozi maaso oba okitegeera totuzimbirira naawe nga mayute gamuttako okitegeera bino ebintu bye tulimu twogera ku ggwanga tetwogera ku ggwe ng'omuntu katolubwama ozze okumaliriza ennyumba yo ennyumba ye ewedde oli mu gavumenti okitegeera naye ebbanga lye wayimbiramu ssente za Uganda zaalina value Bobi Wine gw'oyogerako agenza okuyingira ebyobufuzi ng'alina buli kimu bannanga obugagga Bobi Wine tabuggyemu wano mu byabufuzi ennyumba ye yagirina buli kyalina yakirina katolubwama naye bakwata gwe ne Bobi Wine ne babayimirizaawo agatuna mugu tolinawo olimbira abantu nti tewanywako ku njaga ate gwe yakunekufuddefudde amatama kyovola banga ebirwadde bikulumba ebya buli ddakiika nsonyiwa naye nze nkugamba kusinziira ku bw'oyogera enjogera gy'oyogeramu nange nkugamba kusinziira ku byemwogera omanyi muveeyo katolubwama ne anti kaduuka gambi bawe mujja kwesalirawo ani mutuufu ani mukyamu katolubwama kyagamba agamba Bobi Wine yandisigadde ku bwa MP kubanga kiba kinkurizinga enamba y'opposition mu parliament dano okugenda ku bwa pulezidenti yagamba tasobola kuwangula pulezidenti Museveni kati gwe gwasalawo waliwo nange ebimu ebinsukkako ku magezi ne ngamba aba Final Channel be bajjo bintegeerera ebyo. It is the Final Channel, be in the know, I'm out. The Final Channel. Be in the know.